Mayiga Diana gwasoose Mukama akunye omukisa weebale kujja. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda bannakista FM Radio musibe y'omutyanno. Kaseera kabadde kayiseewo naye neebaza Katonda ampadde ekisa olunaku olwaleero okujja. Mukama abakuumya atya mwebala okuwuliriza ekisa kya FM Radio. Mwebala okwekomera ku mukutu. Sisita Shamsha tayinza okulaba Mukama akuwe nnyo omukisa. Nsabye obeereko gw'oyaniriza ajje tubeerewo tutandike ffenna tusalire wamu ate era tuwanguliremu nga bulijjo. Amannya tutibwa Naziwa Stella. Haleluya. Omwoyo omutukuvu tukwaniriza natemase kati gaffe. Jangu oyogere eri obulamu bwaffe. Nze nga nze siina kyendi naye nfuuka kyamuwendo era kyamaanyi nga gw'omwoyo omutukuvu gw'otekinze ova. Nyongera okubanirizaako nnyo mwenna mu nnyumba ya Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekitiibwa n'ettendo lya Mukama Sisita Diana. N'omwoyo olikwera twakushaba omwoyo. Tosobola kuweereza Mukama n'oba nga tonyirira ddala ekitiibwa kya Mukama Yesu Kristo. Itumanya tuli abaana bawe ayi Mukama otwebembere twakushaba omwoyo olikwera shumayize otwebembere nitumanya tuli abaana bawe ayi Mukama otwebembere. Sister Brenda, thank you so much for coming. Thanks for kulaba. Mukama akuwe nnyo omukisa. Abali ku layini tugenda kutandikirawo bannaffe gye bajja okutusanga era nga tugenda kusooka n'okusaba. Akaseera kaffe tukawonga emikono gya Katonda. Taata tukwebaza olw'obulungi bwo, olw'obukulu bwo n'amaanyi go. Weebala olw'ekisa kyo, weebala okutukuuma, weebala okutuwanirira. Tuli wano si lwa kutegeera kwaffe yadde okumanya kwaffe. Mukama mukono gwo gwe gutuwamba atidde ekitiibwa n'ettendo bikuddire. Nkwebaza ku platform eno, nkwebaza ku lw'abawuliza ba East FM Radio, nkwebaza ku lwa management yonna, nkwebaza olw'abazadde baffe ab'omwoyo,
nkwebaza olwa founder wa platform eno n'obuweereza bonna nkwebaza olw'abantu bonna bali mabega wa radio eno okubanga kweri n'emikutu gyonna egy'enjawulo webali mukama bawadde ekisa webala olw'obugabirizi kubanga kyonna kitwala ssente webala okutuwa ssente omulimu gwo ne gugenda mu maaso nkwebaza olw'abantu bonna mukama abayimiriddewo ku lwa ministry eno mukama bongere yongere mu linnya lya mukama wange Yesu taata nga tugenda okujja mu maaso go bwe tugamba nti tetuli basobye era tutuukiridde tubeera balimba n'amazima tegabeera mu ffe buli katikitiki buli dakiika eyitawo tusobya ayi mukama tusaasire wonna tuviiridde mu kubeerawo okwo nga twogera nga tulowooza nga tufumiitiriza munda muffe mubadde mwagalowooza agabi mubaddemu obujja n'enge mubaddemu entalo ezitakuweesa kitiibwa mukama tunaze n'omusaayi gw'omwana wo nga bwe watusuubiza olwo naffe tunaatukula mu linnya erya mukama waffe Yesu omwoyo omutukuvu nsabye akawungezi ka leero wambe wamba obwengula bwe tulimu wamba amasimu ge tukozesa byonna byefuge yogera eri emitima gyaffe yogera eri emmeeme zaffe okuyita mu kaseera kano k'otuganyisa okubeeramu mu linnya lya mukama waffe Yesu tusisinkane ffenna buli omu ayina ensonga ye buli omu ayina kuyayana kw'omutima gwe waliwo abalwadde b'embirowoozo waliwo abamenyesa emitima waliwo abali confused mukama waliwo abali stressed waliwo abali depressed naye gwe olaba ebiri ewala kubanga okebera mitima ng'okozesa omwoyo w'omutukuvu tata tobaako n'omu gw'oyitako nsabye weerage mu bulamu bwaffe weerage eri Falaawo mu linnya lya mukama waffe Yesu bw'obanga asobola okweraga eri Falaawo nti oli Katonda ow'amaanyi naffe twerage mukama mu linnya lya mukama waffe Yesu nzikiriza akawungezi kano nti olina gwe wakateekateekedde nsabye omukomeko bw'abanga akyali wala nsabye omusembeze kumpi osobole okumusisinkana osobole okumweyambira kubanga ebitasoboka eri abaana b'abantu mukama ewuwo bisoboka mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ekitiibwa n'ettendo mukama bikuddire kubanga osaanidde weewaawo Yesu amiina amiina era amiina okama yebazibwe yongera okubaaniriza mwenna era ngulumiza Katonda kula obulamu bwammwe mukama nzikiriza nga bakuumye bulungi olwaleero tugenda kugabana ekigambo kirimu okuva oba Exodus 23 tujja kutandika akanyiri aka 28 tukomye ku 31 awo we tujja okukoma we tugenda okugabana ate era we tugenda okusinziira okusaba mukama yeebazibwe nnyo nsabye okwata Bayibuli yo eri mu lulimi lw'otegeera tusobole okutambulira wamu saagala kukoleka ate nawe saagala ondeke mukama weebwe ekitiibwa era twongera okwaniriza omwoyo omutukuvu ajje ayogere naffe era tukulembere amiina ngenda olw'okuba nti program ya Luganda ngenda kukozesa Bayibuli ya Luganda naye ng'oliweddemba okukwata ey'Oluzungu ey'Olunyankole Olunyalwanda oli Oluchapadola kyonna kyowuliramu emirembe mu linnya lya mukama waffe Yesu okuva 23 okutandikira ku 28 wagamba nti era ndisindika ennumba mu maaso go mukama yeebazibwe erigoba Omukiivi Omukanani n'Omukiiti mu maaso go okiwulidde ekyo era ndisindika ennumba mu maaso go erigoba Omukiivi Omukanani Omukiiti mu maaso go ekiddako kye kisinga obukulu siribagoba mu maaso go mu mwaka gumu ensi ereme okuzika n'ensolo ey'omu nsiko ereme okweyongera ku ggwe mukama yeebazibwe katono katono ndibagoba mu maaso go okutuusa lw'olyeyongera n'osikira ensi mukama yeebazibwe
era ndissaawo ensalo okuva ku nnyanja emyufu kale eno tetujja kusooka kugendayo. Abooluganda Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe. Enkola ya Katonda tusooke tugirabire mu lunyiriri olwa 29. Siribagoba mu maaso go mu mwaka gumu, ensi ereme okuzika, n'ensolo ey'omu nsiko ereme okweyongera ku ggwe. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Enkola ya Katonda kiki kye tuyigawo wano? Nti enkola ya Katonda bw'abanga atusumulula, bw'abanga ayimusa omutindo, ava ddala ku ddala. Mukama yeebazibwe. Ne lwakuba ffe abaana b'abantu tuyina omululu, tuyina emirulu, nti twagala tuwambagatire byonna tubitwale omulundi gumu. Kino kyakabenje nnyo. Mukama enkola ye ava ku ddala step by step. Lwakuba abaana b'abantu tuyina omululu, nti ffe tetwagala kugendera ku mitendero gya Katonda. Tuyina emirulu to an extent nti omuntu oyinza okuba nga toyina namannyo naye ng'osaba Katonda akuwe ennyama, akuwe molokoni. Tonnafuna mannyo gaya molokoni nego gy'oyagala akuwe. Ekyo ky'oyagala Katonda akuwe. Abooluganda, Bayibuli egambye nti siribagoba mu mwaka gumu, ensi ereme okuzika, n'ensolo ey'omu nsiko ereme okweyongera. Mukama yeebazibwe. Abaganda bo bagamba nti ava ku munga ali akatogo. Katonda okutulokola, Katonda okutuyamba, Katonda okuyimusa omutindo, Katonda okutudelivalinga, ava step by step. Ffe abaana b'abantu twagala oluba okulokoka bwe pa tunaanula ekigere eri mitala weeri. Mukama yeebazibwe. Kino kyakabenje nnyo kubanga tetwagala kuyita mu prosesi ya Katonda. Ate Katonda buli ddala lyakutwalako akutuusawo n'akumalisawo akaseera ng'agenda akutendeka. Ogenda okutuuka wali ye wakwetaagirira nga togenda kuwanukayo ku kalina kugwa. Mukama yeebazibwe. Ffe twagala oluba okuzaalibwa bwe pa tunaanula okugula ezo na steps tuzibuuke. Mukama yeebazibwe. Tugende eri ne Katonda tayagala otuuke eri owanukeyo ogwa amagulu ate oleetera abasajja ba Katonda okutandika okusabira n'okwogera mu nnimi maka yarabazekete anti amagumba nga gamenyese. Mukama yeebazibwe. Katonda atwagala nnyo abooluganda. Nkuzaamu amaanyi nti Katonda agenda kukweyambira. Naye ava step by step. Ava ddala ku ddala, akulinnyisa ddala ku ddala. Ensonga lwaki abaana ba Katonda tukyusa amakanisa eyabadde Mmengo ogenda okulira ngali ate ekisinga obulabe nti amakanisa getuvuddemu. Amakanisa getuvuddemu. Tugenda nga tugogerera bubi. Tewali mafuta, eri omusumba talina mafuta, ekintu ekyo kyakabenje. Omusumba Katonda bw'ayita omuntu amuwa amafuta okusinziira ye nga bw'asiimye. Mukama yeebazibwe. Ne ffe abantu be baweereza mu ffe tuyina obuzibu. Mukama yeebazibwe. Katonda ayagala akujje ku ddaala lino akuteeke ku ddala. Mukama yeebazibwe. Neffe ekyo tetukyagala, tetwagala kuyita mu process, tetwagala kulindirira. Agulumizibwe Mukama. Bayibuli etusomeseza n'egamba nti siribagoba mu maaso go mu mwaka gumu, katono ndibagoba mu maaso g'okutuusa lw'olyeyongera n'osikira ensi. Mukama yeebazibwe. Kino kibeera kitegeeza nti paka lw'olinywera, paka ng'osaanidde, paka ng'osobola okwetika ekyo ky'osaba. Mukama yeebazibwe nnyo. Ky'otasobola kwetika Katonda tasobola kukikuwa. Katonda akugerera okusinziira ky'onaamalawo kubanga ye akumanyi. Akumanyi okusinga bo weemanyi. Bayibuli emwogerako ng'egamba nti atuyinako ebirowoozo birungi. Mukama yeebazibwe. Leka kubinyiigiramu, leka kutolotooma, leka kukola ntondo. Kkiriza Katonda akukolemu omulimo step by step. Ddala ku ddala.
Mukama yebazibwe. Eno nenjiri abantu abasinga obungi temujjagala, mwagala kitwale kitole. Kituufu nnyo Katonda agenda kukikuwa kitole. Ennyumba ogenda kugizimba. Netagenda kuleka ozimbe ennyumba ate egenda kujja mu maaso ge. Mukama yebazibwe. Oyinza okuba ng'oli wano. Okuyana kw'omutima gwo oyagala ofumbirwa oba owasa omusajja omuweereza wa Katonda ayogera mu nnimi agenda ku nsozi atambula amawanga naye nga towana kimu kya 10. Oli mukodo nnyo, oli mubbi towa kimu kya 10. Abasajja ba Katonda oba abaweereza ba Mukama babeera bikozesebwa bya Katonda n'ebyabwe byonna. Mukama yebazibwe. Katonda okujjako ng'amaze okukolamu omulimo n'akusumulula mu bukodo, n'akusumulula mu bubbi, n'akusumulula mu busungu, olwo Katonda ojja kugenda okumulaba ng'akuyimusa omutindo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Oyinza okuba ng'oyagala kuweereza Katonda naye gwe oyagala obuukewo wano ogenda osaba amafuta ga Musumba Kayanja. Tojja kufuna amafuta ga Musumba Kayanja oba baweereza abo b'owulira ab'amaanyi nga Mukama tannakukolamu mulimo. Mukama amala kwikwipinga n'akuteekamu ebyokulwanyisa bye byonna. Amala kuyigiriza kuwuga bano abasajja betwegomba oba gwe b'oyaayaanira luga nange Mukama nkozesa nga bw'okozesa Musumba Nsubuga, Mukama nkozesa nga bw'okozesa Musumba Kayanja. Katonda yamala kubatendeka, tojja kufubutuka gy'ofubutusa ogenda eri gye bali. Waggulu eyo gye waliyo amayinja agabakuba ate nga manene. Tosobola kutuuka ku levo y'abasajja ba Katonda abo ab'amaanyi mu bwakabaka bwa Katonda abaweereza ng'okyayina obusungu, ng'okyayina omwoyo gw'obutasonyiwa, nga tosobola kuwa kimu kya 10, nga tosobola kwagala bataagalika. Mukama yebazibwe. Nedda Katonda ajja kuwa amafuta okusinziira mpola mpola. Agenda kubanga abasajja abo bemulaba amayinja agabakuba manene nnyo. Mukama yebazibwe. Era okutuusa yajja kumala kukanika akuyigiriza okuwuga. Kubanga omuweereza yenna waliwo ekiseera we kituuka ng'oli mu kuwuga mu bigambo. Ng'amayinja gava sayidi ne sayidi ng'ebigambo byogera biringa amazzi biyika ng'enkuba. Bw'obanga tosobola kuwuga wakati mu kavuyo ako, bw'obanga tosobola kudayivinga bw'ovaayo naye ng'ebigambo bitokomoka, ogenda mu nnyanja wasiyaze wabbye. Kati ebyo byonna bw'obanga Katonda tannakulokola, actually Katonda bw'abanga tannakulokola mu mwoyo gwa busungu, ebyokwekaniikirira ogenda eri waggulu sooka obireke. Kubanga omusajja ajja genda ku radio akwogereko akugambe gw'oli simanya muweereza wa byabulimba ojjeyo embazzi n'obukumbi ogenda omulumbe. Mukama yebazibwe. Bw'obanga Katonda tannakulokola mu mwoyo gwa busungu, kkiriza Katonda amala okukolamu omulimo. Bayibuli esomeseza n'egamba nti katono ndibagoba mu maaso go okutuusa lw'olyeyongera n'osikira ensi, okutuusa lw'oliguma. Mukama yebazibwe. Okutuusa lw'olinywera. Bw'onywera ng'otuuse ku leve y'okubanga abantu boogera naye nga weeyongera kuweereza Katonda wo. Bw'obanga otuuse ku levo nga ebigambo nga omuliro weeguli naye nga gw'onywedde, awo ogenda kubeera mutuufu okulayiminga ky'okulayiminga. Nekkiriza tuula wansi Katonda akukolemu omulimo. Ekireetera abantu okukyusa amakanisa n'omuwulira egindi ate gy'avudde n'aleka abavumye. Mukama yebazibwe. Aleka abavumye ekanisa yeeyo eriko bino n'ebino. Kizibu nnyo omuntu yenna okuva mu kanisa eno n'agenda mu ndala ekanisa gy'avuddemu n'atagyogerako kikolobero nedda. Naye ng'ebiseera ebisinga ye yennyini yaliko ekizibu, tanywera, atatuula wamu. Mukama yebazibwe. Ayagala byambagirawo. Enkola ya Katonda egambye nti katono ndibagoba paka lw'olyeyongera n'osikira ensi. Katonda tagenda kuwa ky'otasobola kuwanirira. Katonda tasobola kuwa ky'otasobola kwetikka.
Mukama yeebazibwe ye ajja kuwa okusinziira ku busobozi bwo. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Ajja kuwa, ekituufu kiri nti ajja kuwa. Kuba olunyiriri oluddako tugenda kulaba nga Katonda waffe asobola okutweyambira. Nkuzaamu amaanyi nti Katonda asobola okweyambira. Nkuzaamu amaanyi nti Katonda asobola okuwa okuyayana kw'omutima gwo. Nkuzaamu amaanyi nti Katonda asobola okukulokola. Bayibuli esomesa n'egamba mu kyawandiikibwa ekimu nti bakabaka tebalokolebwa lwa gye ddene. Naye abo abamwesiga bamukkiririzaamu, abakkiriza n'abakolamu omulimo abeerokolera. Ne mu njala n'abakuuma nga balamu. Bayibuli bwetyo bwegamba. Abooluganda, Katonda agenda kweyambira. Nekkiriza akuyambe step by step, akulokole okusinziira ye nga bw'asiimye, kubanga ye kamala byonna. Mukama yeebazibwe. Ne bw'onaalookera ebiwanvu nga ye Mukama bw'akutunuulira alaba tonatuuka kubiwanirira era tojja kubifuna. Bw'obanga oyagala kufumbirwa oba okuwasa omuweereza alina okusooka okuteekamu n'akupakira ebyokulwanyisa byonna ng'osobola okuyimirira wakati. Abamu tukyalina olugambo naye oyagala ate obeere obeere mwami w'omusumba, obeere mukyala w'omusumba. Kiyinza obutasoboka okujjako Katonda ng'amaze okukuyamba. Kituufu bw'abanga kye yateekateeka kijja kukubaako. Naye Katonda alina w'alina okumala okukuyisa. Kubanga bajja kutandika okuvuma omukyala wo bamugambe eby'ebiri. Ofubutuka ogende naye ng'ate wagamba okufa kwe kulitwawula. Mukama yeebazibwe. Tugende ku linnyiriri olusembayo. Era ndissaawo ensalo okuva ku nnyanja emmyufu okutuuka ku nnyanja y'Abafirisuuti n'okuva ku ddungu okutuuka ku mugga, kubanga ndiwaayo mu mukono gwammwe abatudde mu nsi, naawe olibagoba mu maaso go. Okitegedde ekyo? Katonda agenda kukweyambira. Nekkiriza, gonda. Katonda akuwa ekisa eky'okugumiikiriza. Katonda akuwa ekisa eky'okumulindirira. Katonda akuwa ekisa eky'okutambula naye. Mu bulokozi, mu lugendo luno olw'obulokozi, ekintu kugumiikiriza kikulu nnyo. Era Bayibuli esomesa n'egamba nti abaligumiikiriza bokka be baliwangula, be balirokolebwa. Katonda tebamuwalabanya. Abamu muyinza okuba muli eyo nga mutolotooma naye ng'ekikuleetera okutolotooma n'ebintu by'oba bizinesi oba bufumbo wabugendamu nga Katonda tomugambye. Kati omaze okutuukayo bikusobedde, oli ku Katonda omusikambula ate oyagala ajjire ku sipiidi gwe gy'oyagala. Mukama yeebazibwe. Ekituufu kiri nti Katonda agenda tuyamba. Ekituufu kiri nti Katonda asobola okugaziya ensalo zaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bayibuli esomesa n'egamba nti Yabezi yamuyita n'amwanukula n'agaziya ensalo ze. Kyova ne wano Bayibuli egambye nti era ndissaawo ensalo okuva ku nnyanja emmyufu okutuuka ku nnyanja y'Abafirisuuti n'okuva ku ddungu okutuuka ku mugga, kubanga ndiwaayo mu mukono gwammwe abatudde mu nsi, naawe olibagoba mu maaso go. Mukama yeebazibwe. Katonda omulungi aweebwe ekitiibwa. Katonda omulungi agulumizibwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Simanyi ki kibadde kikuleetedde kubanga obuliddwa emirembe. Simanyi ki kibadde kikuleetedde kubanga opakunkana mu mutima gwo. Naye nkuzaamu amaanyi nti birabika ng'ebitakola naye Katonda ali mu kukola. Leka kupapa, leka kufubutuka, leka kwemulugunya, tokyusa kanisa, tova mu kifo wooli okujjako nga Katonda akugambye. Ne bw'aba Katonda nga tannakugamba nti vaawo awo nnina ewalala gye nkutwala, lindirira Katonda. Tulabye abantu bangi nnyo. Waliwo omusajja yali houseboy Yosefu, yamaliriza ng'afuze abantu ab'amawanga. Mukama yeebazibwe. Kubanga Yosefu yakkiriza, yalindirira Katonda. Mu biro ebituufu Katonda n'amuyimusa.
amazima gali nti Katonda agenda kuyimusa, amazima gali nti Katonda agenda kweyambira, ekituufu kiri nti Katonda agenda kugaziya ensalo zo, ekituufu kiri nti amafuta g'oyaayaanira g'osaba Katonda agenda kujjuza ekikompe kyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nekkiriza otambule naye, kkiriza otambule naye, gumiikiriza nga bw'ayagala ogumiikirize mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Mukama yeebazibwe. Taata tukwebaza olw'ekigambo kino kibadde kiramu, kigenda kusigala kiramu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bayibuli yatandise Mukama ng'otugamba nti olisindika ennumba mu maaso gaffe, erigobamu omukiivi, omukiiti n'omukanani mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Mukama, waliwo abantu abali ku layini n'abagenda okujja oluvannyuma, naye nga balina bye bagenda okutandika naye nga tebali shuwa. Katonda ow'ekisa nkusabye olunaku olwaleero beerage, bakulemberemu ayi kabaka w'abakabaka, bakulemberemu eri abo abagenda okutandika engendo n'abagenda okutandika projects n'abagenda okutandika bizinesi ez'enjawulo. Mukama, mu linnya lya Yesu bakulembere, byonna gye bagenda okugenda Taata genda nabo, yelula amakubo gonna nga Bayibuli bwegambye nti olisindika ennumba okugenda ng'esaggula ng'ejjawo abalabe bonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Kabaka w'abakabaka nkwebaza mu linnya lya Yesu. Waliwo obwana obwo obuzaaliddwa olunaku olwaleero, ng'olunaku olwaleero lwe lunaku olusoose obwana obwo okuyingira ensi eno ey'abalamu mu linnya lya Mukama wange Yesu. Mu lugendo lwabwe lwe butandise olw'obulamu Mukama, Taata bakulembere, luŋŋamya ebigere byabwe, luŋŋamya amagenda gaabo Mukama, bukuze nga bukumanyi, bukulize mu maaso go Mukama, yelula amakubo gaabwe Mukama, kwata engabo n'akagabo Katonda wange, olwane n'ebyo byonna ebyaliremesezza obulamu bwabwe okutereera, olwane n'ebyo byonna ebyaliremesezza obulamu bwabwe okubeera nga bukuweesa ekitiibwa, buli ekyali balemesezza okubeera obulamu obukuweesa ekitiibwa. Mukama, kwata engabo n'akagabo obalwanirire mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Labisibwa mu bulamu bw'abakyala bano n'abasajja Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Taata siggo wagamba nti buli kye tukwatako Mukama olikiwa omukisa, tuwa omukisa ayi Katonda w'aba Katonda, buli kye tukwatako, gye tuweerereza, ku mirimu gye tukolera, mu bufumbo bwaffe, mu ŋŋanda zaffe Mukama, Taata tuwa omukisa. Waliwo abalina okuyayana kw'omutima Mukama nga baagala kuweereza, Kitange omwesigwa, bawe ekisa eky'okugumiikiriza, bawe ekisa eky'okulindirira, olwo nno mu biro byabwe ebituufu Mukama olibayimusa omutindo mu linnya lya Yesu. Bayibuli esomesezza n'egamba Mukama nti gwe oligaziya ensalo zaffe, baako ensalo z'omuntu Mukama az'ogaziya. Wawulira Yabezi bwe yakusaba n'abantu bano Mukama Taata abayaayana nga bagamba nze nga siina wentuuka, Taata gaziya ensalo zaabwe mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Labisibwa kabaka w'abakabaka, gulumizibwa mu bulamu bwabwe Katonda wange mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Kulembera abagenda okunoonya emirimu, kulembera eri abo abagala okusaba empapula Mukama mu linnya lya Yesu. Taata bakulembere, bakulembeze n'omuliro, bakulembeze n'amaanyi go, gagende nga gasaggula, gagende nga gategulula, gagende nga gajjawo buli kyonna ekyaliremesezza obulamu bwabwe mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Waliwo abayaayana Mukama nga baagala kufuna bufumbo butukuvu mu linnya lya Yesu. Taata olugendo olwo olw'obufumbo bwabwe obutukuvu, Taata bakulemberemu mu linnya lya Yesu. Beera omubuli gwabwe, beera omusana gwabwe, beera ekitiibwa kyabwe Mukama mu linnya lya Yesu. Obufumbo bwabwe obuwangaaze buteekemu essanyu n'emirembe, bawe abaana Mukama abagenda okukusanyusa mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Waliwo kabaka w'abakabaka abagenda mu ngendo ez'enjawulo, ogambye Mukama nti olitukulembeza ennumba ne zigenda nga zirubaaluma buli balabe baffe bonna mu linnya lya Yesu. Bayibuli etusomesa n'etugamba Mukama
nti engendo zaffe mukama tuziringisizenga kuggwe kabaka w'abakabaka bonna abagenda okugenda mu ngendo ez'enjawulo nzitadde mu mikono gyo mukama omusaayi gwe yesu ogwogera ebigambo ebirungi kagubakulembere ebidduka bye bagenda okukozesa abagenda okutambulira mu nnyonyi abagenda okutambulira ku mazzi mukama bonna mbakwese mu kubeerawo okwo bakulembeze n'omuliro gwo ke amaanyi gaago bwa katonda mukama gabasookeyo gagende nga gazibukule buli mikutu gyonna galemese buli kupanga kw'omubi kwonna gagende nga galemesa obusale bw'omubi gagende nga gakuula buli byekola bya sitaani byonna ebyokola by'amalogo byonna mukama mu linnya lya yesu taata bakulembere yonna gye balaga babeere successful abagenda okuweereza taata bakulembere mu linnya lya yesu tambula nabo mukama taata mu linnya lya yesu mbakwese mu kubeera bwokwo mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu labisibwa katonda ow'ekisa labisibwa katonda ow'amaanyi labisibwa katonda atajjulukuka mu linnya lya yesu waliwo abava ku mirimu mukama nga bakanyoka katonda wange batambuze bulungi batuuke bulungi ewaka waabwe bakulembere mukama kivudde mukama wako mukama nti olitukulembeza ennumba ne zigenda nga zirumaaluma ne zigenda nga zisaanyaawo buli maanyi g'ekizikiza gonna mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu abantu bano mukama bensaba nabo tewali kabi konna kagenda kubatuukako buli ekibadde kibateeze mu makubo gaabwe mukama taata amaanyi go gakiziziikulule gasibukulula accidents zonna mukama mu linnya lya yesu olwo nno mukama ekitiibwa n'ettendo mukama binaasigala bidde eri ggwe kabaka w'abakabaka ow'amaanyi tuyimuusa abaana baffe bonna mukama taata abali mu kukola ebibuuzo bali mu lugendo lwabwe olw'obulamu mukama taata nga bali mu kukola bibuuzo bakolerera kufuna bulamu bulungi mukama taata bakulembere olunaku lwabwe olw'okusatu mukama nga bakola ebibuuzo mu wiiki ey'okubiri taata bakulembere beera nabo mukama bajjukize bye basoma mukama mu linnya lya yesu kwatengabo n'akagabo olwanirire mukama olemese buli kyonna mukama ekyali balemesezza okuyita obulungi ekyali balemesezza okumalako obulungi omwezi gwabwe ogw'ebibuuzo mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu ekitiibwa n'ettendo mukama binaasigala bidde eri ggwe katonda ow'amaanyi katonda atajjulukuka mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu mukama yeebazibwa abooluganda musumba wange Godfrey Nyanzi mukama akukuumya atya nakudduseeko nti obyobuweereza obimanyi naye nga mukama mwesigwa abooluganda bakajja ku layini tuva mu kusaba naye nnyongera okugabana nammwe ekigambo kino mukama enkola ze zaakutujja mu kitiibwa ng'atujja mu kitiibwa step by step tulekeraawo okwagala okwetikka oba okutwala ebitayidde bijja kutwokera bwereere amagulu gajja kumenyekera bwereere kubanga ffe twagala ebyamangu mangu ensonga lwaki abantu abamu bagwa mu mikono emikyamu ne babataagulataagula kubanga tebaagala kugoberera katonda bayibuli otusomesezza n'egamba nti siri bagoba baani abalabe bo siri bagoba mu mwaka gumu ensi ereme okuzika mukama yeebazibwe katono ndibagoba mu maaso go okutuusa lw'olyeyongera n'osikira ensi okutuusa lw'olifuna amaanyi okutuusa lw'olifuna obuyinza mukama yeebazibwe nkwaniriza nnyo mukwano webale kujja mu kilaasi okutuusa lw'olifuna obusobozi n'osobola okwetikka ekyo ekyokwolesebwa mu linnya lya yesu kati nze sisobola kubeera wano ne ŋŋamba mbu nno ngenze ku Isitaki TV kuweereza amagezi mu kibuga aga amafuta sinnagafuna eyo level sinnagituukako okwo okubikkulirwa okunene nnyo bwe kutyo sinnakutuukako nange nnina wengwa mukama yeebazibwe ab'emikwano tukkirize katonda atukolemu omulimu tukkirize katonda yeeyimusize eddaala ng'atujja ku ddaala n'atutwala ku ddaala eddala mu linnya lya mukama waffe yesu katonda tayagala wakuleke opaaluuke oveeyo omenyeka amagulu nedda mukama yeebazibwe katonda tasobola kukutikka ky'otaasobole era akuwa okusinziira ku busobozi bwo akulokola mpola mpola
bw'otunuulira bajjajjaffe mu ddungu baavanga levo ku levo. Waliwo ekiseera we baatuuka nga balya maanu. Mukama yeebazibwe. Baali bakyali ba bebi nga balya maanu mu ddungu. Naye ekiseera kyatuuka ne batandika kukola na mikono gyabwe, ne batandika okwetuusaako kye baagala. Mukama yeebazibwe. Mpola mpola. Agulumizibwe Mukama. Abooluganda, essala yange gye nsinga okusabira olunaku olwaleero nti Katonda ng'agenda okukulemberamu mu lugendo lwonna, oba lugendo lwa bufumbo, oba lugendo lwa bizinensi, oba lugendo lwa buweereza, kyonna kye kiri, kkiriza otambule ne Katonda wo. Kkiriza Katonda akukulembere. Bw'obanga obadde wapaaluuka dda n'ogenda, leka kusikambula Katonda. Katonda tebamuwalabanya. Era ne mwana abakkiriza okutambula naawe ng'ogonze, era mujja kuva ddaala ku ddaala. Mukama yeebazibwe. Tasobola kwigama kubanga gwe oyagala kugenda mu bawalabbu. Oze Mukama mpulira njagala kulinnya nnyonyi mu linnya lya Yesu nsaba amawanga. Mukama yonna gy'otwala nze gye ntwala. Tajja kukuleeta mbawalabbu nga tonnasobola kuwanirira bwongo bw'abawalabbu. Mamizigalo Mukama tajja kukuleetayo mbawalabbu ng'oli mamizigalo wakula n'akagoye ak'omunda bakakwoleza. Tajja kukuleetayo. Mukama yeebazibwe. Osanga n'akutemera ekkubo n'akutwala mu Europe abategeredde eddembe ly'obuntu, naye no tajja kukuleetayo kubanga tosobola kuwanira. Ate si kwagala kwa Katonda nti akuleeta ofiireyo. Abooluganda, tukkirize tutambule ne Katonda. Mukama yeebazibwe. Bw'obanga visa yo ekyadulayinze, leka kutandika kutolotooma. Sooka weebuuze Katonda kiki ekikyagaanye. Mukama okyali mu kunkola mu mulimo. Mukama yeebazibwe. Okyali mu kunkola mu mulimo. Bwe kiba nga kituufu akyali mu kukola mu mulimo, gonda akukolemu omulimo. Ogenda okuyingira enju y'omuwalabbu ng'oli mukyala mukozi omugumiikiriza asobola okwovalookinga embeera z'abantu bano. Mukama yeebazibwe. Tajja kutwala mu nsi erimu muzira mungi ng'olina obulwadde bw'asima. Mukama yeebazibwe. Tajja kutwala mbufumbo nga okyayagala okuloza ku bintu bingi. Disco okyazaagala, oyagala olambula abe Fort Portal, oyagala olambule ku b'emasindi. Leero oli Masindi, enkya oli Masaka. Ayinza obutakutwala ku sipiidi mu bufumbo n'amala okukukanika ofuuka omukyala aggumidde atagenda kubeera kyesitaza mu maka g'omuntu. Mukama yeebazibwe nnyo. Sister Peace Debbie Mbaziira, nsanyuse nnyo okukulaba. Agulumizibwe Mukama. Abooluganda, Katonda atuyimusa omutindo, ayimusa obulamu bwaffe, atujja ku ddala ng'atuteeka ku ddaala eddala okusinziira ku kutegeera kwaffe, okusinziira ku kumanya kwaffe ye nga bw'abeera asiimye kubanga atumanyi. Mukama yeebazibwe. Oba kino kyani? Naye tosobola kufumbirwa muweereza wa Mukama ng'oli mukodo. Omuweereza ajja kujja atika ebintu by'omu nnyumba akugambe bino Mukama yayogedde. Tomanyina Mukama nti ayogera, wabula gw'oyagala otoyagala na kuliibwako yadde akajiiko ka sukaali tokagaba, wabula oyagala ofumbirwe oba oyagala owasa omuweereza. Tebijja kusoboka. Katonda alina okumala okusooka n'akulokola mu mwoyo gw'obukodo, omwoyo gw'obubbi, n'alyoka akutwala eyo gy'oyagala akutwale. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Nzikiriza ng'omwoyo omutukuvu alina omuntu gw'ayogedde naye. Simanyi message eno oba yabadde giriddaani, naye mmanyi nti waali. Katonda atuyamba abooluganda, atuwe embala ey'okugumiikiriza. Atuwe embala ey'okugumiikiriza. Eno verse eri mu Exodus, Sister Selunum, eri mu Exodus 23:28 to 31. Mukama yeebazibwe nnyo. Exodus
23:28-31 awo we tusomye era wenkutte. Twebaza Katonda kubanga awo watuganyiza era watuweredde omukisa era wayogeredde n'obulamu bwaffe. Mukama yeebazibwe nnyo. Kitaffe omuyinza wa byonna, twongera okukwebaza okugulumiza olw'obulungi bwo n'olw'amaanyi go. Tuwulidde tukitegedde bangi tubadde n'omuze gw'okupapa okupakuka mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bangi tubadde n'ekizibu nga twemulugunya nga tugamba Katonda oluddewo, naye ng'ate enkolayo embalayo yakuva kimu ku kimu. Mukama mu linnya lya Yesu essaala yaffe eryemu Katonda waffe otugamba tuleete ensonga zaffe ez'amaanyi. Mu linnya lya Yesu Taata tuwe ekisa eky'okugumiikiriza. Mu linnya lya Yesu Taata tuwe ekisa eky'okulindirira. Mu linnya lya Yesu tuwe ekisa eky'okukkakkana. Mu linnya lya Yesu tuwe ekisa eky'okukakkanira wansi w'abo abantu b'otadde mu bulamu bwaffe okutusomesa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tuwe ekisa eky'okugumiikiriza. Tuwe ekisa tubale embala y'obugumiikiriza mu linnya lya Yesu. Tuwe ekisa twongere muffe Mukama tukukkirize. Tukkirize amakubo go, tukkirize enkola zo zonna mu linnya lya Yesu. Olwo nno onaagenda okuyimusa omutindo Mukama ddala ddala nga tusaanidde. Abaagala obufumbo onaagenda obubatuusamu Mukama Taata ng'omaze okubeetendekera. Abaagala obuweereza Mukama banaagenda okubutuukamu Taata ng'omaze okubeetendekera mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yessaala yaffe ekiro kya leero gulumizibwa tenderezebwa gwabeera omulamu ennaku zonna mu linnya lya Yesu. Amiina. Abooluganda Mukama yeebazibwe nnyo. Nga bulijjo nze sirwawo nnyo era ndabika nkomye wano. Byebyo ebyange Omwoyo Omutukuvu kyekyo kyayagadde okutugamba. Nzikiriza nga alina omuntu gw'ayambye. Sister wange Rita Mukama akuwenye omukisa webale kubeerako. Omusumba Godfrey Nyanzi webale kujja. N'ababaddewo mwenna bali mu background mbatumiddeko nnyo. Sister Dana webale kubeerawo. Webale n'okuweereza Mukama akuwenye omukisa. Kambagalize ekiro ekirungi. Mukama abankuumire, abanjagalire. Tujja kuddamu Katonda lw'anaaba asiimye. Nange simanyi. Ne Katonda lw'anaaba asiimye tujja kuddamu. Ekiro ekirungi mbanyika mu musaayi gwa Yesu ogwogera ebigambo ebirungi. Katonda abasisinkane mwenna, asisinkane okuyayana kw'emitima gyammwe n'ekisinga obukulu. Katonda abakyayise nnyo byakyawa, abaagazise nnyo byayagala mu linnya lya Yesu. Nga Bayibuli bw'esomesa ng'egamba nti oyo atukulembera n'atutwala atulungamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Katonda abalungamye ku bantu abatuufu, mu makubo amatuufu, ku bizinensi entuufu, era mugoberere enkola z'entuufu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina.